gamboto debulundi bidi abiri mwesa tumufundikide kicho mwenyumirizamu mwenyumirizamu nyo anzije mu mbeera embi mateka mu mbeera ennungi zengo muntu kusomoze wachiko omusanzemu kwanje kusomoze wachiko omusanzemu ko kubadde kunji era nga bola bantu yala nyinji ezili mu nsi okutwaliza wamu okitegedde egwanga nga aliwo abantu bali yala first of all so buli kyaffekiti egwanga nange twakintwaliramu kubona nga ndi munayuganda migai watugidde okufundikirako omwaka nga gwaga alina akayimba akapya akamasannyalaze era nga bwokalaba amasannyalaze wegali abantu bagagala ati masannyalaze afulumye guno omwaka ogwa 2023 ate ayingidde 2024 mweka ayingidde 2024 so kiba kyakabi era nga emukira nti guno omwaka mbadde mu ate era still mbadde mu nasban material era mu guno omwaka nempiramu n'amasannyalaze ate omwaka gwe gumu nenzira eri abantu nenzira eri amaanyi g'abantu watugidde mu guno omwaka ng'omukulu Kyagulanyi yavaayo n'akusonyiwa era abantu ne baddamu okwaniriza feeling eyo ebadde etya feeling nnungi nnyo tali kisinga ng'olwamu n'abantu era nga bwe kiri nti nno oweekitiibwa Kyagulanyi president yakulira amaanyi g'abantu anti yakulembera amaanyi g'abantu gwe bakwasa omwomuli ogwo so bw'aba asiimye kitegeeza abantu bakoze ki basiimye kuba ye akyekirira abantu ya muno alian skin yavaayo n'agamba teyetaaga bobi essaawa eno yategese ekivulu naye kimusazeemu oyinza muwa magezi ki kimusaze lwakuba mbadde njagala nnyo okwogera kati ku bintu ebyange big eye ng'omuntu njanye okuwa ebyange obudde genda maaso tutubire 2024 mwena otwongerayo obuyimba nze nna okuba nga mbongera ne wiiki ejja ngenda kubawa ne wiiki ejja bino ogenda biragadde bw'oba ogenda biraga infact ogenda biraga ne wiiki eno ngenda kubawa oyo otya kati okuba nga birolinya ku stage oyanirizibwa mu ngeri ey'enjawulo ssanyu lyokka ssanyu ly'amaanyi pabuli gye ŋŋenda mu uganda munna abantu bagala big eye abantu bayayanira big eye abantu bagala kulaba ku big eye bagala kulaga big eye ssanyu uganda yonna simakkirira simambuka simaserengeta sima munna munna everywhere bookingi zibadde zitya mu bbanga lino nyingi era nga bula baano wendi ndiko skedio bwenva wano nna gyendaga atembeko gyendaga atembeko gyendaga atembeko gyendaga lwakuba nti era nkwata sho zennaasobole era bwe mba sisobole n'okubeera essimu ngagamba nti awo sijja kusobola wano nja kusobola tyovola nti onna mpulirayo nti siinawe nkoze ki siinawe sitayimbe ona wonna nnyimbawo nkwata byensobola byonna mbisobola ya big eye wetugidde ng'omukulu Ronald Mayinja yakomyewo mu Uganda mukomawo ku abantu balinga abamuziramu nga we bakola ate nga kize kati kitambula nti abantu bangi baze abayimbi baze babagoba ogambye ki wetugidde okumalako omwaka ng'omukulu Ronald Mayinja yakomyewo mu ggwanga mukomawo kwayagalira bingi omukulu Kyagulanyi naye abantu balinga abamuziridde ddala oyinza muwa bubaka ki obubaka bwe abantu bwe babulina esiina obubaka bwe obubaka bwe buli mu bantu be balina obuki obubaka buli mu bantu era bwe bamulaga bwebo bwaba ategeera bwebo bwaba atwala alabe abantu kye bagamba ge magezi gokka abayimbi abavayo ne bagamba bo tebali mu politics oyinza bagamba ki mpozi nga si bannayuganda naye buli munayuganda yenna politics w'eggwanga lyo akwatako kuba yasalawo ku buli kyokozesa tetusuubira kukyuka ntunuliza amaaso abiri gokka kimala abayimbi bangi bategese ebivulu omwaka guno 2024 naawe tukusuubira okukolayo ekivulu jakikola kuba abantu bakimanja nnyo obubaka bwe obusembayo eri bafanzibo mbagala nnyo
beba lokunja gala banya mwe bali kuagala big eye neba za manyiga abantu muri bakabi nnyo era mbagaliza omwako omulungi ogwe mirembe ogwe sanyo ogwe kunyumirwa banaye mwe kumi ate nnyo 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 bagala nnyo bagala mubere balamu kama katunda bampere buli kye mwagala nange musabire nnyo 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 Jagabana Uganda musabire nyo kwabwe musabira chimpa wabukuome chimpa na amanyi ate mweyongere okumpagira nyo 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 ya yeah. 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 Yeah.